Sorry. It's single consciousness. These people say they don't feel what we are saying and what we are doing, but they feel it so much. What do we have at data wanya? And I think it up what you catch your rubber or come here. But anyway, it won't save anything. Mbade mbagamba, na Uganda. Bajja kudamwera bajizoganye kyemmanyi. Naye tujja kugenda maaso. Museveni alina enteekateeka egamba nti waakiri bw'aba avudde mu Uganda, Uganda esigalenga matongo. Nga Kabe Kasinge abantu bajja kugamba nti ye waakiri oba twandibadde naye. Omuntu ow'obwongo obutono ekyo ekintu ajja kukituukako era ajja kukyogera. Naye alina amagezi ajja kutegeera nti he has always been a chameleon nga yeefaananyiriza awo environment gy'aba alimu, ye kala gy'agendako. Mwami Museveni, okuteekawo kino kye mulaba obukyayi bw'atadde mu bantu bwasiga, mumulabanga ebintu by'atagenderera, naye bukyayi abusiga mu bugenderevu ng'abantu bakimanyi. Mmwe abalala mulowooza bwakuwa feva, olowooza mpadde feva, nze njagadde, y'ensonga lwaki nze mulondemu alonzeeyo nze bali n'abaleka. N'olyoka okola effujjo nga weerabidde nti ekiseera kigenda kutuuka nga akuwadde amaanyi ago takyaliwo. Bwe mba nga muli familia n'ekintu kye bayita Godfather, abantu abatera okukola organized crime be batera okubeera n'ebintu ebyo, ne babeera ne bugurupu, ne babeeramu ne be bayita ba Godfather. Godfather oyo yabeeranga omukulu atambulizibwako ensonga zonna, nga bw'oba mu organization osobola okukola ky'okoze, naye nga gwe ne kibanga kikyamu eddoboozi lye lijja kubeera ku saidi yo, era obeera certain nti always ajja kumpolereza n'ebyokola byonna obikola ng'okimanyi nti olina obuwagizi bwe akubaakinga. Kati abantu bangi ekintu kino bakiguddemu, Museveni akikoze n'akiteekawo Uganda ne tuba nga yeyembeera gye tutambuliramu, abantu bwe batyo bwe balaba ebintu. Look at the list now etambula. There is a list etambula eyogerwako eyaba returning officers ab'ebitundu byonna. Same applies kuba RDCs but diso baani ab'ebitundu ebisinga obungi. Omuntu yandisuubidde nti if you want to bring a government official to be a clear representative of that area, it should have been omwana enzaalwa y'ekitundu ekyo kyennyini nyini. But if someone tells you nti returning officer ow'ebyokulonda ali eggulu ate afubutuka mu West, don't ever think nti abantu baba tebalaba tebategeera. Ekintu ekyo Museveni mu 8 ndowooza mugumu wa 82 somewhere there yali ayogerako n'abantu be nga bali mu nsiko, n'abagamba nti Obote ekyaleetera Obote okuba n'obuzibu mu Uganda okujoonoona kuddira buli kimu n'akitambuliza ku ggwanga lye, amagye gonna n'agajjuza bantu ba ggwanga lye, nga bw'otoba mulango toyinza kubeera ku mwanjo. In fact kyavaako, kyali kituufu ekyo kubanga kye kyavaako ne bali abakyoli ba Bazilio Batitokero okumwejjako, ne bagamba katugende, ne badduka ne bagende Sudani, ne bagende Sudani ne batandikira eyo kumunyikira okwo ekyavaako kwe kujja ne bamujjako mu buyinza.
ngate gali majege na yoro okuba yali atandisa obusosoze mu maji nga abalango be baliko era abagumya stories zali wo mu bisere ebyo bakugamba nti abalango bali batandiko basoka nebira banga batono mu maji ne batandiko kula recruitment nga basamu balango bokkaboka be baagala nga bana abantu aba areas endala tebakyabaagala kuyingira kujoininga maji baayagala ejje bali fule lya balango bokka. That was a mess obote je yakola naye ngobote bwe yalamira Museveni nti buli kye nakola ojja kukikola atojja kuyitawo exactly kye kiriwo essaawa ya leero Museveni buli kimu akikoze kati yeetunuulira mu maaso awo kubanga gye bujja olwaleero tutunuulira baganda baffe ab'omu West naddala abanankole we've know very well to see mwa bali ku mwanjo mwe si mwa bali ku mwanjo naye abantu batono nnyo muffe abasobola okutegeera ekintu kino ndi abanankole mwenna those true Ugandans from Ankole abanankole abava mu Ankole nga muli bana Uganda baganda bafa bava mu West mwenna nga muli bana Uganda indigenous nga muli bana Uganda tukimanyi nti mwe temuli ku mwanjo wabula mukozesebwa bukozesebwa nga kifaananyi ogezaako okuzibiikiriza ekituli wabula kye muyina mwambadde ekizibu nti abantu tuli batono abasobola okutegeera ekintu kino nti bannange sibuli muhima nti ali mu kintu kino alyamu oba ali ku ludda olutulugunya mulimu bangi nnyo nga nabo bali mu batulugunyizibwa ekyokulabirako mu kitunuulire singa mubadde mulowooza nti abantu bano mu Ankole babadde bulungi mutunuulire akamyufu k'NRM waje kasinza okuba n'emivuyo. It is in the West where we even saw people nga abantu basatu babagabira olukumi mugende mu lugabane muve mu layini y'okulonda in the West naye olw'abatonotono bano be batadde ku mwanjo be bawadde emirimu ekifaananyi mwenna mukyambadde rumu and when it comes to speaking your own dialect mujja kubeera convinced nti abantu batukyayirwa kubaffe gwe wekukyayi wetadde bwetasi wetadde bwetesi kubibakyayi but you don't even qualify in actual sense zetunuliramu abantu b'omu Ankole nga mwandibadde na bubi nnyo kine kinuma mwandibadde musinga n'okukibeeramu ennyo ennyo n'okusinga ffe believe me or not it was just a promise of money to be given out eyasikiriza abantu bano eyabasikiriza okuvaayo bagende nti bagenda kulonda mu kamyufu ka Museveni ka KNRM because they knew they were going to dish out money gwe basinze okugabira sente nyingi ndalabye bagabira 15,000 nze nga zijjafa 15,000 eza Uganda zinzo obutanzijja mu kifo ngozimpo zinkunukiriza nti zizi nono ngamba zinone nyinza obutatambula kuva ono kutuuka but that is how these people are degraded yerevo kwe baba tusa naye nga bemugira muti we bafumu tuseyo okubasomera list y'amannya g'aba returning officers bonna banankole and now people are looking at you as if mwina ekyamanyi kimufuna mu kintu kino yet it is just a few people gaining obuzibu bwe bujjira nti nammwe bennyini bannannyini kintu mu kiseera bwe mwandibadde mulabira ekintu kino nti owaayo abasajja batukozesa abasajja baagala kutuleetera kutusibako matugambo zituliisanga musirikidde gye musirikidde you would have been the masterminders of everything mwandibadde mufaayo mufunye ku chance nti mwinamu abaana bammwe abazze ne babali presentinga instead of giving them support nammwe mujoininge muberemo vigilant ku kino ekintu mukyebereremu look at what you're doing you're seated hands closed mulinga abagamba tya tebitukwatako at the end of the day nabagamba nti eno revolution itegenda kudda mabega naye abantu bwe bana amala okwenunula there is a time that is going to come nga
kijja kubeerera kizibu okusala layini okuva mu gyobaddemu okuddamu mwene endala. Kano kaseera kako okulaba ebintu bino ogambe nti omuntu omugezi abuukana dde eno, omuntu omugezi abuukana dde eno, naye mugenda gaana ekiseera kituuke ng'abantu tebakyabakkiriza kubuuka kuva mu layini gye mubaddemu kudda mu ndala. Mwami Museveni ayagala musigale nga mwettira ku mbeera kubanga tukyawaganidde ku madiini. Omusiraamu essaawa ya leero fe okutulugunyizibwa kwe tuyiseemu ku mulembe gwa Museveni, okutulugunyizibwa kwe tuyiseemu, okutyoboolebwa kwe tuyiseemu ku mulembe gwa Museveni. Wantu sose ne tufuna obukyayi within ourselves. Agezezzaako nnyo okusimba ensigo y'okutematema mu busiraamu. Ate ekikwewuunyisa nti ensigo y'okutematema mu busiraamu agisigidde ku musingi gw'abasiraamu be twandibadde twesiga, abatusingako okumanya bamaseeka abakulembeze b'obusiraamu. Kati bw'aba ng'agisize eyo, fe aba wansi abasinga tutera kugoberera bwekyo kye tuba tuwulidde bwe tukkiririzaamu kyatugamba. Si kyangu kino kintu abantu okukibajjamu okubagamba nti amulekera okukkiririza mu muntu omu kyagamba. Si kintu kyangu, olugendo si lutono, kimazeewo emyaka mingi nnyo mu Uganda nti tekimala gagenda kityo. Ebbanga likimazeewo ddene nnyo okumala gagenda kityo. Naye bwe tuvaawo n'atandika okufevalinga ab'amadiini amalala nga bwe bajooga eyammwe, bwe mwekyaye mu within yourselves, kitegeeza mwenafuyizza. Temusobola kulwanira ku sayidi emu kuba munafuye. Then n'ateekawo enjawukana yammwe n'abantu ab'amadiini amalala, kubanga mwe muba mukyera abandi nze ndi mutabuliki, nze ndi musalafu, nze simanya wekotona tete, nze ndi wawa, ndiwe Kampala mukadde, ndiwe Kibuli, nga obwo obuclusters bwe butaddemu amaanyi. Ate omuntu omulala w'eddiini endala ye atukyayira ku leve emu, shahada. Ye kasita atunuulira nti oyo ali ku kalimat la ilaha illallah muhammadun rasulullah nga kwakukyayidde. Eyo yonna nteekateeka ya Mwami Museveni awakutegekedde obulabe buli omu ku mmwe abagwa mu categories ezo olina obulabe bwa mirundi egi. Najja ku bannaffe abakulisitaayo ne babawagiramu ekibinja ky'abalokole, abamu abalokole agenesi amachaachi amalala. Bw'ovaawo nammwe ne mujja agenesi abasiraamu, tulinayo n'abalala teyabalekerera be bannaffe abakyali ku ddiini y'enzikiriza ey'ennono. Abo nabo n'abasaawo weewuunye n'abo nabo babatuuse. Museveni yatuuka okubatematema n'atuuka okubateekamu ebiwayi. Kati waliwo ekiwayi ekya Maama Fiina n'ekiwayi kya Ssenga Kulannama. Naye ng'obabuuza abo mu ntegeera yaabwe, ani ku mwenna ayinayo olubaala ow'enjawulo gw'agenda okuleeta gwa introducinga, okuggyako ng'omwagamba munne nti yaaleeta mayembe ga kifaalu, majini ga kifaalu, ng'omulala yaali ku lubaale. Which is very difficult to demarcate, kubanga byonna byonna byogerera ku bantu. Asobola okukyusa n'ayogera ky'awulira ky'ayagala, gwe n'omala gakkiriza nti kati ono ayogera abumbujja essaawa eno y'ekibuuka. Njale kati akyusi kati ono alese eddoboozi lya jembe to simaya lya mukazi, whatever the case could be, nabo ne beetemeratemera awo. Mwate nga eno gana amadiini amalala mwate gabayita n'abasitaani. Kati ogwo omutendera ku kyenzikiriza nawo tetusobola kukkaanya. Nawo tunuulira obulabe obusobola okuva mu ekyo, tuyinawo obwo obulabe obusobola okuva mu ekyo kyokka ekyenzikiriza. Kati tudde ku mawanga gaffe, what can't you see?
Betuda kumawanga, whatever the case could be. Enako zino. Elimu kugwanga. Ngomo timagwa Uganda wenguli. Is Buganda. Buganda is being attacked. Mumbera yonna. From within. Nebweru. Era bagezako kulaba nti you do not settle. Ate ne bamala ne batandika okubakubaganya n'abantu abalala. Nabagambye ku ntandikwa nti baganda bafa banankole babakozesa. Amannya gammwe ne gabeera fronted. Kubanga olwaleero bagamba nti ba returning officers abantu be basinze okwetunuulira nga be bakyankalanya ebiva mu kulonda kuba be babiwaayo. Amannya ge bataddewo gammwe ga banankole. But how many back home benefit from the position yoyo muna mwekwe batade kuchari returning officer? Na ye, abasombe dobu chai, na abubateka ko simply because you share ethnicity. Kati, awoye na visualizing Uganda after him. Where no one will trust the other, where everyone is seeing the other as an enemy. All of them forgetting that they've been victims of the situation. Mwena mwena mwera bide, ndi mubadde basiba abanyigirizibwa mu kintu kino, nga mwena mwenyigibwa kyenkanyi. Mwena mwenyigibwa kyenkanyi. Basa babaganda bange, mugezeko kutunuulira ekintu Museveni kyateekateeka. Kubanga ayagala bwe tuba tuvuddewo wakiri tutingane nnyo ng'avuddeko, tutingane nnyo. Bangi baganda baffe babayingiza kati poliisi n'amagenero ku defense n'ebintu ntu ebirala ebyegesegese by'abamilitias ebiriwo. Naye amuwa amaanyi n'essuubi nti whatever he does, Museveni amuyinako bba, amuwa backing. Bano abantu batono nnyo abajjukira n'okujjukira nti olwedde tulina etteeka in place eriraga nti omuntu yenna anaakolanga anaalinnyiriranga eddembe ly'obuntu, oba oli musirikale oba oli wa poliisi, tetugenda kutunuulira institution yonna. Gwe individual bagenda kukukwata ng'omuntu. It is you people abatakimanyi na kukimanya ndi videos eziri kinganga mukole ebikyamu banja abapoliisi mubalaba nti kati batandise okulumbagana abaana abakwata kamera abakwata amasimu nga bakwata zi live. Mwala baluli DPC simanya wawa wea uba waikasanga wegundi wekansanga na kubo mwana he assaulted a boy just because yali akwata video na uruba kuba abantu. Omwana ono gwe gwolabyeko nga akwata is not the only person akwata. Museveni akikola nti mwe mwenna mwenna buli omu amufuula mbega wa munne. You'll never know. He's yet to unleash with the society with videos zemula banga ajizeja kuwa exclusive. Right now he's becoming a blogger just like us. Na ya atani sokola blogs uli unako ajia kuwa agalo kwa attracting abantu. Mutandike kutunulia watch the space agena tandika gundi yege natandika kulirizinganga videos exclusive videos nga temumanyi wemuze ogambe yi kino ntwa kikolera mu safe house ye jindi ate kyafulumye kitya tewali omuntu wakwata. You don't know him. He's playing every one of us against the other.
is playing every one of us. Nenge chigendererwa che kwe kulaba nti yes akitegedde ekiseera kye kiweddeyo na ye wachili ayagala aliko omukululo gw'okubonaabona bw'abannayuganda, because that has always been his dream, okulaba abannayuganda nga babonaabona. Obuzibu abantu abamu kye bafuna ajja mujje mwetegereze ng'omukazi omu alemereddwa obufumbo, ajja ne yeegayaalirira mu biseera by'obuvubuka ng'alaba emyaka akyagiina n'atandika okuzannya. Others bye bakola ebitera okuhuntinga abantu, ajja n'abeera wano mu biseera by'obuvubuka n'adda ku mbuto n'awakankulangamu. Time etuuka ng'obudde bumuweddeko, yeetaaga omwana nga mekanizimu ya nabaana ye yakyuka, yamanyiira nti buli olubuto lwe lugwamu bwe luba luweza emyezi esatu ebiri bainducinga abortion, ne nabaana neemanyiira ekyo, neeba nga tekyasobola kuholdinga mwana. Bangi nnyo abakazi abatuuse nga bwabalina access ku medical facilities ennungi nga werugwamu balina mukwatira mu ddwaliro buli dakiika, ebbanga eryo ery'emyezi egyo gyona gyona nga alina ddimala ku kitanda if she wants to give birth successfully. Kubanga nabaana yagimanyiza okujjajjamu embuto ku myezi ebiri esatu, myezi ebiri esatu ng'alwa kankulamu kati ne bamuseveni bwe batulugali. Yayagala nnyo okulaba nga Uganda ekontinuing nga ebintu bibi ne bw'aba avuddewo, kye yajja nakyo, kye yali asuubiza abantu yagenda dda nakyo. Eddembe Museveni lyali abagamba yali apulaninga kulaba ngeri kijja abitwala. There is a clip etambula ng'obota ayogera agamba Museveni yaliwo naye teyafuna na buwagizi gy'azaalibwa. Actually clip eyo etambuzibwa abantu bonna bonna nga buli omu agamba nti Museveni is a foreigner, Museveni refugee, Museveni he could be a refugee because abaaliwo ebiseera ebyo. But if you want to bring that video ya Obote, clip y'Obote naye gy'ogamba kwekakasiza, then Luzungu lwe luba lukutawanyiza, because what Obote said, yagamba even his area where he was born they did not support him, ekitegeeza nti eri Museveni gye bataamu obululu gye baali bamuzaala. And he said he's a foreigner now in another land, in another area, ekitegeeza nti yali foreigner then mu Buganda, kumanga eriya waabwe yali tayinza kulwanirayo tebamuwagira, najja he becomes a foreigner mu Buganda. And I think that is what Obote meant. Chiri echirale echo gamanti ya janachi ebyo waliwo abalala abalina that evidence. You cannot extract that in that claim. Go back and listen to it. Oja kuulira that it is English ereteddwa abantu oluusi okola ki okubula mu ekyo. But that is not the case. The case of the matter is Museveni would not love a country like Uganda. Wabanga refugee nga kwe kigambibwa nge wawe yavaayo ne yeganayo, kubanga he went there n'agamba nze siri wawano, kitegeeza nti omutima gwe n'obwongo bwe yayagala nnyo abifuula ebyokuba nti na Uganda. He always wants that sense of belonging to be a Ugandan. Kati olw'okubanga tagiyina era agamba waakiri bannayuganda nammwe mubeereko mu mbeera nga naye gy'abaddeko. He has been a refugee, bw'abanga ddala refugee nga bwe kyagambibwa. He has been a refugee all his entire life and he's going to live a refugee. In ensi agibaddeko nga refugee okuva lwe yatandika okutegera mpaka lwagenda okkiva akeera agenda kivaako nga refugee. Ebyo bye bigambo bye boogera nze kye ntunuulira nti he wouldn't love us singa yali atwagala nge Uganda ajagala. He wouldn't have organized such things that make us refugees in foreign lands.
making others refugees within their own motherland. Nzengamba bana Uganda tutandika okulaba buli muntu yenna yenna especially baganda bafava mu Angola erinnya lya mumulina okulikirira enganga mukyala wobe ekintu kino tokifuna mu ngoli mu gurupu yabo bebakasukira 15 okusobola okuwaayo mandate yo olimu abo bebawa 10 mu lugabane basatu okusobola okuwaayo mandate yo kekaseera okyuke otandika okulwanirira okwejja mu busiru bwe tulimu. Others call it busibe naye nze kati nkuyita busiru because it is our mindset gye tuteekeddwa okukyusa tutandika okulaba ebintu bino nga bwe biteekeddwa okuba nga biraba. It is a question of our mindset. Oli muntu mukulu ekimala otusuubira okuba omugezi nti osobola okulaba ekikyamu n'ekituufu. Osobolera ddala okulaba ekikyamu n'ekituufu. Eggwanga Museveni aliteekerateekera kubeera mu kiyiwa musaayi ekiyitiridde era ye ku mutima gwe ali satisfied nti ensige yagisize bulungi wotegerera nti agisize era enywedde osanga n'abantu Katonda bazzeemu okuwa second chance ne bagikozesa bubi mu mbeera yatalina kye yayiga oba talina kye yeerabira. Tegeddwa okuba nti kati tweteekerateekera ffenna okugenda okwogera mu ddoboozi ery'omwanguka. Ekimu ku bintu byemutaloota byemutasuubira is to see Museveni organizing a free and fair election. That has never been in his mind and he can't even try to do anything close to that. That is why yabeetooloola constitution nemuwa mandate eronda akakiiko ka electoral commission akakiiko k'ebyokulonda okumuwa nti yaba employing because these people do not apply for the jobs okujjako bo kye bakola nga amaze okulonda akakiiko ak'okuntikko balanga abanaasobola okubakwasizaako donkey work abo be bantu abakola za application bana abasigadde Museveni ajja buzina agamba nti gwe genda wali naawe genda wali naawe genda wali. They go through a vetting process naye ne vetting team buli ajjayo mu vetting team ne bwaba talina credentials ezeetaagibwa babagamba bugambi nti ezo zazze nazo oyo gwe tutaddeyo era be bayitamu. Kati don't expect these people to do anything contrary to what Museveni wants. Wabula, the only people that Museveni cannot dictate upon, if they choose, should be you. Mweba na Uganda, abantu ba wansi, kati mchitegere ndi. One, fe manyiga abwe, fe buwagizi abwe. Obuwagizi bwe tuba wage manyi ge bayina bwe tutaagaba we bwe tutabawa buwagizi obwo amaanyi tebayina nolwekyo tweddeko tutandike okutereeza ebibadde bitambula obukyamu tutandike okutereeza ebibadde bitambula obukyamu.
mukulabo okwange Uganda eno tusobola bulungi nnyo okuginunula singa tukkiriza tutandika okwekkiririzaamu ngaffe bannayuganda nti buli kimu kisoboka ne tujjukira n'okujjukira nti abantu be tutya essaawa ya leero be basinga okututya ate era nabo baali babaddeko mu mbeera gye tulimu ffe kaakati okuddayo si kizibu nga bwe kitali kizibu naffe kuva mu mbeera gye tulimu ne tubuuka ne tudda awo we bali singa tunaasuula eri okutya kwaffe amaanyi gaabwe gagenda kuba gabaggwako ebbanga lye tunaamala nga tumenteininga okutya gye bakoma okuba ab'amaanyi ffe tuli mu mulembe ng'eyeeyita ow'amaanyi y'asinga obunafu si mu bwongo nti mwamaanyi mu bwongo aba munafu ekiriwo maanyi ga mmundu gegamufuula ow'amaanyi era mwogere enjogera bbiri oli nagamba nze nina emmundu zange ssatu mwogere enjogera bbiri n'agamba we shall crush them if it wasn't for the gun bandibadde tebasobola kwogera nga bwe boogera kakati gwe muganda wange alaba okoze otya bino byonna okubiteeka ebweru ddamu okontrolinga obwongo bwo obugambe nti obwongo bwange kyekintu ekisobola okunnyamba ne bukyusa n'okukyusa emmundu eyo n'efuuka yange era ojjukire nti emmundu ewulira agikutte mu ngalo if he intends to use it you should also look for ways to maneuver how you can get hands on it agenza akoze zibbatuuni yes batuuni azikoze naye batuuni ezo tezinnafuna roboti zigenda zikozesa abagenda zikozesa they are as human as you are you can devise means of getting that human batuuni neeva mu ngalo ze nedda mu zizo ekisembayo kyenjagala tuwulire death is used as a scarecrow but remember it is a fact of life you like it or not it will catch up with you especially when your time is up newe weekweka newe otekweka and I think it would be better for you to give your existence a meaning by doing the right thing so that in the end they will remember you as someone that gave their life a meaning nene wetu naekuniza nga tutidde okufa okufa koko tulinya kagere kagere kujja tusanga buli woli osobola osisinkanawo okufa naye oyagala tukujjukire kooki omuntu yenna ayina amagezi bwe bakozaala olowooza naawe okulekawo omusaayi gwe generation eneekuvaamu at least abantu nga babala mu lisi y'abajjajja bagamba nti twalinamu ne jjajja jjaffe mukanga nti ye yali jjajjaffe azaala jjajja guni ne jjajja guni ne jjajja guni abatambula but if you live as a coward either bano betulese tebajja kusobola kweyagalira mu generation eddako because they will be crushed before even clocking our time otandika okutunuulira edda abantu tebaafanga mu myaka gya kivubuka batyo nga guno omulembe gwa Museveni gwekikoze okujja kwa Museveni kwe kwaintroducing okuttibwa kw'abavubuka abangi those who refuse to join him abasinga battibwanga ng'ayagala kukuba kifaananyi nti the best thing to do is to join the man twerwaneko
naenga byona yalinga abikola ebyo yabye wandikira katabo ke right now kaina na yeke nyini nyini olokuba mulimba ayagala nnyo okukiririza kati mukano ke yazimu na wandika nga jemu bibi ya soko okuwandika luli that is the Museveni we have number 7 you believe in number 7 you following mujukire nti okufa tekuli iko na nyine kwo era tewali uko kulema so if the man is scaring you with death even those people trained to scare you with death they should know that it is just a matter of time nga nabo okufa bakusisinkanye mbasaba tuleme kwetiririra abawanga lile bwero tudeka tugende tunule eggwanga lyaffe when the time comes enyonyi zigenda kugulwawo and I'll beg you people, please, temuyingira Uganda mumangu wetu nkwetu. If you're for change, in Uganda genda misana. So that, tujja kunafuya efforts zaabwe ez'oku frustrating abantu nga baba wamba. And we shall continue to expose each and everything despite all these challenges is about to take out nga electoral commission everyone each one ikoche I mean go the UCC each one ikoche abawandikide I told you please timutia chigambo chiyitibwa kuba konsoloboto silencing us is the best thing that weapon works for us better than it does for Museveni because silencing us yet target ye etunulira image nga bwefudde ku international level but the international community matters less mu nsonga za Uganda what matters most is you gwe singo kubo womugaso mwene nsonga kati yenga bwalwanirira biri gwe jukira bino byetu ebikulume ebikunyiga kobozimbira nabanga ekigenda kutuyamba ko okufukira daladalanga bora babomu bwefuka otuyira n'obusungu n'ennugu n'ekubeeramu ogiro tuliko munundi kumwedu mission is 2021. It is a mission of liberty, which will settle for nothing other than victory. We bang aliyo malango chakiririza mu revolution yenu. Mukusaba todda mukutunulira muntu mulala. Oline bwakugamba nti ajivudde mu kabirani. Bwoba badde tonna jitegeera nga gwe wajiyingira lwa kuba olaba ekinyumu kati kye kiseera ku bintu ebibaddewo ddayo otandika okupiikinga ebyokuyiga ku ebyo ebibaddewo osobole okumanya amakulu ga revolution gye tulimu n'ojja okusobola okuba ow'omugaso gy'eri era ng'ogenda okuba ow'omugaso eri eggwanga lyo n'obulamu bwo teri kuzikiza okutuusa nga tuwangudde ate tewali kitasoboka kubasifa abagenda okuba abagulanda baakyo nti tetulina byakulabirako nga bwe tutagenda kuba bagalanda nti ekinaaba kiwedde kijja kuba tekyaliyo kirala kikolebwa n'abalala bagenda kugguka bwe batyo
nze manyi nti ebbanga libadde ddene nnyo abantu abasinga essuubi ne libaggwamu naye bwe twekkiririzaamu tewali kitasoboka. Kuma amatugo obutagawa nnyo bannabyabufuzi babadde mu byabufuzi na mwami Museveni kubanga teri kalungi ke baagaliza ggwanga okujjako bo okweyagaliza. Temubawa budde babadde webbanga ddene nnyo nti ebyokubalimba kati baabikwata ku myoyo biringa bikwate. Kino ekiseera kye tulimu bw'oba oyagala okubaako ky'okola bino bye bintu mw'oba otambulira. Tunuulira abantu abajjiddwako amataka gaabwe n'ebintu byabwe ebyonoonese. Goberera nnyo sitole y'abantu beerusanya ginoonya okuva weetandikira mpaka gye yaggweera. Ejja kuyamba okulaga ekifaananyi ky'oyolekedde bwe kibanga ggwe tekinnakutuukako w'obeera. Abeerusanja tebaagula nga bakimanyi nti olunaku lulikya kikyonjo najja n'abasenda. Singa baakimanya tekuli yandizimbye enju gye yazimbawo. Rusanja is just an example. But there are very many places. Rusanja wafa abaana basatu. Ng'enkuba ebakubira ebweru. That is only Rusanja. Naye eriyo abantu abafudde. Genda waliwo omusajja gwe bayita Waswa. Oyo yattibwa mu ttaka eryalimu Minisita Kibuule. Those are the stories you need to hook up with. Mujjukira nti twakwatako n'essente ne tuwa investo mu Italy okuzimba eddwaliro ly'e Rubowa. Try to focus on that. Olabe site yetunula etya kaakati. Sente ezo tweola neole. Naye mujjukire nti zaasooka tezibulirako kkone mu banka from one bank to the other. Etundu erisinga obunene ne libula. Kwabulako bilioni kyenzijjukira nno zaali 29. Nekutuukako bilioni 11. First bunch ye billions ana ezaali zisoso okuvaayo. Nkusaba muganda wange ojjukire saga ya sente za Bank of Uganda ez'ennyonyi gye baakyatalinga. Tunuulira abantu baffe abaana bawala abafiira mu kyondo kya Buwarabu. Njagala olaba omuggalo kye gukoze abantu ku bintu by'okwerimba. There is another pastor I saw smanyai Aaron Yoba Mutebi, something like that, trying to address the government through the Minister of Education and Sports and the one that doubles as the First Lady. Nze ngamba pastor ono and any other sober Ugandan who would think that was an appropriate address to this First Lady or the Minister and the government, the entire government. The analysis was correct. Bulungi nyonyonyo. Naye nga bwe bagamba nti mu Bible mwe muli story bakasuka ensigo. Emu n'egwa ku lwazi, endala n'egwa
kulusenye dane kwa kutake jimu. Consider our government okubira oluwazi. Obakale bobo chavala ba mwa akobuntu if it still exists akobuntu. Consider them ungea jisura mwosinyo. Don't expect it to germinate. And even if it does, it won't yield fruits by all means. Luachi, itaka kuosimbie, tilisobola providing for that. Banamantu, balaba opportunity, a business opportunity, and a political opportunity when the world yafuna corona outbreak or the pandemic. Boba welcoming. I saw the man saying it abantu abafudde abakafa COVID mu Uganda baliana mu musa mubana. Abakafa COVID mu Uganda baliana mubana. Netubabuza kumukozesa akyo kuba nti mumwe kamu abakyasinze omuwendo gw'abantu gukyasinze okufa mu ever since. Why aren't you at the top of it all where it has claimed thousands of people? Bana abantu kino ekintu baakikola bakigenderedde y'enteekateeka yaabwe ekyo kyennyini kye baali baagala okukola. Okutatta n'ebyensoma ya Uganda. Nze by the way ntunuulira n'abantu abagamba ndi bana abantu balumwa bw'onoobagamba nti abaana baffe tebasoma balumwa. Olwedde baali baatandika dda okuteekateeka lwaki baagala omwana afe mu kusoma abeere nga ne by'asomye tebirina makulu. Introduction of UPE kye kyali ekigendererwa kyayo. Ne balaba ng'abantu mutaddemu emitwe emigumu. You could even do whatever you could hustle. Okulaba ng'abaana bamwe at least mubasasulira bagendeke basomeko ku masomero agamu agali close. Kuga abaana baabwe kubasomera. Osanga omusajja nga ekyamazima ennyingizaayo ntono naye ng'agamba ku lw'omwana wange kangezeeko musasulire mu ssomero. Abaana tubasasulira amasomero gali mu school fees. N'omwana wa nnasa ali mu school fees miliyoni emu n'ekitundu miliyoni emu emitwalo kinaana. Milioni bili kitundu. Nenga, mwacho sensi bwogenda okwebala abalamu. Tosi kole ezo sente. Nayo inako hasolinga okulaba nti. Nawo mwana wo. Tasigalira. So, nze ndabanga abafunayo advanced stage yoku escalating ekigendererwa kyabwe. Bino bye mukama nti abaana bamwe bafunidde mbuto, abaana bamwe bafunye sirimu bakoze batya. It is exactly what they want. And whenever you come out and cry, mumotima mumu ongele sanyo. And I wish you could see mumotima gumo charo yunga uli dechi ntuwecho. Muli mumotima guwa jubileti nga nagamba, alhamdulillah, mukama katunda weba rochi mpande, chenarinja gara. The more you cry, jiva kumoku funi sanyo. But remember, freedom does not come to those who cry. We need to fight for it. We need to stand up in solidarity and say enough is enough. No one is going to do that for us. If we don't do the initiative, it won't come. You will not know that these people are weak till you challenge them. Temujja kuchitegera. Nabo benyini nyini tebajja kuwemanya nti amanyi gabagwako okutuusa nga fe tusudde eryo kuti akwaffe ne tugamba nti katika tuba ngange. Ani yali amanyi? They used to hire people abaali basooka okwogera the likes of Mulindwa Mungonge. We baatuuka nga bamaze okulya sente. They became nuisances in the society. Nga ugwabo guliwo gwakujeregerera bujeregerezi bantu. Gona days nga balina ze radio zaabwe. You call ne bakuvumira okwo nga bwe baagala. You bring an idea kubanga munnabyabufuzi yazze okulimbalimba abantu. You call to challenge ne bavumanga bwe basanze. And hence
what happened? Those people who used to call the regular callers made an association. The media callers association. Going out and cried out to Museveni ne mukazi we na abana be nachi nje abantu banyigirizibwa, you're just giving them that confirmation mu mitima gyabwe ejenti chetukola kasukali bakawulira. Nze ngambo budde bwe mwandi mazi nga mu addressing abantu abo mu bumalinga mu sensitizing abana Uganda to the cause. Chijia kukula makulu nga bana Uganda chintu chino bazu kusene wachie kulira bobe nini nini umuendo kwa bantu kututurugunya mutono nyo wakubache baina nti baina ogu senti mebajira nebabula gabati abemi oye mitono nebagoverira nabone bapanga bega takukoze seba. And that is why you find omusirikali abanje miezi mukaga nga kutadeka amanya kutulugunya kubanga ayagala asanyuse mukama we. That is why ubasisinkana nga mwe basirikale mwe bavuzula mukayuni poti kamama ingia pole kakute mubina bina toiza mubera munga abantu abayita ogweru bakulengera. I'm telling you this obamuluza nimba any one of you ajagenda ite ku police barracks waliwo residences zaba police zebalimu olaba uvuge mulage eno noyita ku mulago nga Kansa Institute weli nokwata ekikube ekide no kigenda kigweri nga erigenda ku gundi erigenda ebukoto bayikuba ibalitani erigenda ekamwocha balitani erinnya livudde mutu wannange waliwo obutoyi buli kukuwa kwa nyini abapolisi mwe bagenda. Naye enzigi ziringa minisikati. Naye osisingana wa polisi nga bamujjawo nga yagenda okukuuma magogo. Nobere ebweru n'osulayo na magogo asuze ne zibiliyoni za sente mu nyumba eyo. N'osigala ng'okyakuuma. Simply because bakuwa ekyambalo naki. Tiyolooza bw'onootambula obuggulu oba w'amaanyi. I told you time is going to come when you people, yourselves, are trading guns and uniforms with civilian clothes. We've seen that in Uganda. It was there in 86 and we saw it with our own eyes. Ngolia gamba please, kan kuongereze kone senti, mpati shati, nkwe mundu ne briefcase ya senti. Na yu wanonga mchazi kuwata. Atemo jokine ndipo jikwate nyo ekusiga olusu tujja kusigala nga tujiwulira nga ekuwunyako. Ekikutu obudde nga kibutadde baagadde nnyo mwe bali kubeerako tutambuze message. Mission is 2021 Robert Kyagulanyi Ssentamu as our president. It is a mission of liberty that does not settle for nothing other than victory. It can't happen unless we say it will. If we trust God, we need to believe in Him. Don't fear death, because even if you do, it does not stop it from coming to you when your time has come. Don't fear persecution. There is always sacrifice for freedom. You should always remember that does not come for those who pray alone. You need to fight for it. Let's go back home. Register. For those of you who will be caught up with time, still, I remind you that you are already registered naturally by God. So you qualify to fight for your freedom. This is a mission where
participation qualification requires you to be a Ugandan or a well-wisher for Uganda. So let's all go back, join our efforts, we shall rebuild it ourselves. Remember to fundraise in our program, Muda Muda. Nothing can be made without the funding. And remember, National Unity Platform only has you as our funder. Tuwebelele mu, mujukire nti fe, tuteke duo kwe kolele bintu bino. Abasigadde bajja tugoberera nga tumaze kununula. Kulaga maanyi ga kwenunula. Temusse ssuubi lyammwe mu bantu abalala, wabula mulyeteekemu mmwe bennyini nnyini. Mu mbeera eyo kijja kuba nga kikolebwa. Mbadde Makanga Jaffa ku lw'ekyoto, akuuma atakuumira mpeera. Ntambuze message before the window is closed. But even if the window would be closed, at least we shall use some other ventilation. Okula the message etuka ku bantu. We shall always find you and we shall reach you. By all means, for God and my country, people power, our power.